Onawezezo mwendo gwa bakazi basatu abatiddwa mu bbanga lya mwezi gumu mu bitundu bya Masaka. Okusinziira ku batuuze, omutemu yasoose kugalya abaana mu kisenge olunaalyo katugumbula nnyaabwe era nga bakedde kuwulira ng'abaana balaajaana okubaggulira. Bawoggana mutuyambe, mutuyambe batugadde mu kisenge, situmanyi maama gy'ali, mutuyambe. Kati ne badduka ne bajja bagenda okutuuka wano ka geeti nsibi ng'ate abaana balaajaana. Paka wa production wazi na akasume ni naje nibasale kufu. Ngira walala, ni hata ukulabi kanto mtu wakola, si ganti takola, ati na jana hati mtu waka. Chana kunyinji nye nyumbe liko ni chisaka. Paka shira mundi wa kutereka, tereka nga mtu kulakula nyamu business. Na kumo kogira na ina ngamba, uze mchisu nanga, ili mchigamba. Miezi nge satu imari, gamba dendu doku mulaba. Wabula bano kibabuuseeko bwe basanze ng'omulambo gwa Nakawunde guli mu kitaba ky'omusaayi nga guli mu ddiiro ekibawaliriza okuyita poliisi ekitukiddemu. Bawo katono nnyo ogenda okufulumako okuva wano naye wali osanga ennyumba balina kye bajjeemu. Nti ebbula ly'emirimu lireeseewo embeera eyo kuba omuntu akulowooleza okuba nti olina ssente. Kugamba n'afuba okulaba nti asobola okutuusaako ebikolwa nga bino lwa mbeera nti alowooza olina ssente. Polisi ng'ekulembeddwa amakulu ya polisi n'omuntu wa bulijjo Yahaya lyagoba etuuse n'embwa yaayo enkonzi y'olusu n'ekola ogwayo. Abatuuze bawuniikiridde embwa bwe yeezinze ku muvuzi wa boda boda Deo Nsamba naye abadde azze okulaba ku bigenda mu maaso nga kitegerekese nti ono yabadde avuga omugenzi n'okutwala abaana be ku ssomero. Omu ku baana b'omugenzi alumiriza Nsamba nti yasse nnyina oluvannyuma okubatiisatiisa okubatema singa bakuba enduulu era watali kuwannaanya ono agombeddwamu obwala. Ssentebe w'ekyalo kino Samuel Kiruta asinzidde wano n'alaajaanira abakulu ebyokwerinda okubayambako ku bavubuka basusse okwekatankira ebiragalalagala ate nga tebaagala kukola. Kyensaba batuuze mbadde mbasaba nno bwe balaba omuntu nti alina ekintu ky'akoze bamugoberere niye aba mutukwata abantu nga bagamba gundi yanzibye olutuuka ku poliisi ate n'agaana okugenda okukola statement. Poliisi nimpe naye nsaba batuuze b'omu Kisuuna n'ebyalo ebitulinaanye bwe mugaza nti omuntu mumukutte bamugoberere paka lwafuna obwenkanya. Omwogezi wa poliisi mu bbendobendo ly'e Masaka Twaha Kasirye akakasizza ettemu lino n'okukwatibwa kwa Nsamba. Anasobodde okukwatibwa ng'atuyambibwako embwa yaffe esobodde okutambula n'egenda mu makaage beeto n'ekomawo n'emwetooloola w'abadde mu bantu abangi abadde bali mu kulaba enjege eno yabadde. Mu ngeri emu Kasirye asabye okubeera abeegendereza ku bantu be basindika n'okutuma mu maka gaabwe. Oluvannyuma omulambo gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Masaka okwongera okwekebejjebwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.